ekituufu kiri nti wayagalako ku baba b'Abaganda. Sirina byembimanyiko yadde n'ekimu. Sirina kyemmanyi ku ekyo. Kuba kati sijja kuteekayo sitoole eyo yokka. Kiba kyetaaga nabo ne mbafuna ne mbalansinga sitoole. Osobola okuguminkirizaamukko ne tusooka tufuna sayidi yaabwe nga tetunateekayo bintu by'oku mukutu. Sikirina mbuzibu naye ate ekyo sirina kyemmanyi kuwagala babba b'Abaganda bange. Ekyo sitekikola mawulire. Ekyo sikirina. Sina na kyenkimanyiko kubanga nina omwami atuukiridde buli kimu. Kati nze mba njagaza ki bali ab'emizigo. Ng'omwami yanzimbirewo okubeera. It is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo tubeerawo okuba nga tuwa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda era n'emboozi eziri mu society yaffe. Olunaku olwaleero tulina mwana muwala Julie ng'alina obuzibu bw'ayitamu bwe yannyonnyoddeko ku ssimu wabula ne mugamba nti nze ebyange ebisinga amaanyi nange sigalina gali mummwe abali eyo abatulabanga ku The Final Channel. Nankubirako ng'omwezi gumu n'ekitundu emabega wabula wiiki ewedde yaddamu nampisaamu akasimu n'angamba agumye kuba omulundi guli yali atidde okwogera ku ssimu. Julie, ogenda kwogerako nnyo Julie, manyi oyita mu bulumi naye yogerako nnyo. Julie, kizibu ki sooka obuze kubakolaga ku The Final Channel? Balamusizaako nnyo abatulaba. Amanya nze Julie. Nyanza okunkyaza kwano Zanero. Julie. Wange Zanero. Obuzibu kiki? Kulaba oli mu bulumi bungi. Niba obadde ofuluma era obulumi mbadde mbulaba. Akatambi ako Tracer asobola okuba nga akateekawo. Kiki byatandika bitya bino? Era obuzibu ki? Okusookera ddala Zanero. Byatandika ng'ebisaagira ddala ddala nno. Natandika mpola mpola okuwulira kamunguluze atakira atakoma buli ssaawa bina. Nga mpulira obulumi bunnuma nnyo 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 omutwe nga gunnuma buli kasaa guba guntujja. Naye nga omanya tulina okuba ng'osooka kwejjanjabako nenfunayoko panado. Waitaba ennaku ndowooza nga ssatu ku nnya. Nintandika obulira obulumi eno mu mugongo okutandikira eno mu mugongo ddala muno mu kiwato bwe muti. Ampulira obulumi ne bukkirya ppaka mu magulu muno munnuma mu nnyini muno. Ate eri wansi beba bintujja ssaawa bina. Ebigere bisanyalala. Bisanyala nebintujja nempulira nga waliwo obunfumitafumita. Ebyo nanga byatandika ku mutwe. Kati omutwe owulira obwo obulumi. Wagendako mu ddwaliro wakola otya? Ogambye wamirako ku bupanado era nga ffenna abali wano. Ebiseera ebisinga omutwe guba gukulumamu omirako ku panado. Naye wekisukka ennaku ebbiri ng'omutwe tegukyusa oba olina okugenda mu ddwaliro. Wagendako mu ddwaliro? Kituufu nnyo Zanero, nagendako ko mu ddwaliro. Bwenatuuka mu ddwaliro ne basooka ne bankeberako ku musujja ku typhoid. Bamala okunkeberako ku ebyo ebintu ne mbannyonnyola ne ku kyamagulu kubanga kyo ne mbagamba amagulu gannuma nnyo naye ng'ebyo ebisinga bye bankebedde bye nkunnyonnyodde bwe baŋŋamba tebalina kye balaba mu kinnuma naye nga go amagumba gannumira ddala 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 nnyo ne baŋŋamba nfune ngendeko mu X-ray. Ngendako mu X-ray ne bankebera. Osobola okwesigamako awo ndaba okankana. Wesigame tofaayo. Teso mukwata. Era ng'ebiseera ebisinga ne baŋŋamba tebalina kye balaba mu magulu naye amagugu gasigala gantujja nnyo nnyo nnyo. Ne bampa bu pain killers. Bwe bampa bu pain killers buli weemala ezo okumira pain killers obulumi bwo bukakkanamu naye budda n'amaanyi era oluvannyuma w'enkendeza pain killers. Nyange yafuuka addicted ku zo sinanki kye. Oli bulungi emboozi eno tugyongereyo onoomalako? Kyakumalako.
pain killers go for addicted. Ekyo wakibeera mu bbanga ki? Tendoza kutandika ku mmondoza mu bbanga ery'emyezi omyezi esatu kwena we watu. Obulumu bwe bundoddeko paka na kati. Yesu. Kati gwe ddala ki ekikuluma? Gwe owoolira muli ki ekikuluma? Okusingira ddala makulu. Tandikira muno mu maviivi. Neno wansi mpulira wantujja. Bituuka ekisa ne bizimba ennyo. Nebimana nefuna obuntu obunfumitafumita mu magulu nga mpulira obulumu ne bususse mu magulu nnyonnyonnyo. Luli mugongo kyavaamu, luli wangamba alina obuzibu mugongo kimisanu ku simu. Mugongo sikiwulira nnyonnyo. Naye okusingira ddala bitundu byeno wansi. Mpulira obulumi. Ate ebyokkankana. Mpewo yeekuyiseemu kiki? Just controllers yaleese ekyo. Okay. Kati ekikuleese mu kamera ki? Kubanza siri musawo, ndi munnamawulire, kwata bukwasi mboozi, abantu abalina ebizibu eby'enjawulo oba essanyu, ne baafidde tuzikwata, ebyobufuzi byonna. Kati ki ekikuleese mu kamera ddala kyennyinza okuyamba? Era ki ekyaggumiza n'ogamba kati kangende mu kamera, maybe abatulaba batuyambeko? Ekyasengedde ddala okundeeta mu kamera. Agamba oyamba nnyo abantu abali mu mbeera eno gye tulimu. Mbeera ki? Kubanga obulumi bwo buganye okulekera awo. Muganda wange, muganda gwe bayita Jane, mbadde neyajja omugambako kubanga mukwano gwange akola mawino, yali angambye tutambuleko. Gwe naawe okoleyo mu tawuni? Nkoleyo mu wino. Okay. Bwe yangamba tutambuleko, naye ng'abasinga baŋŋamba nnyo muganda wange Jane, buli omu aŋŋamba Jane. Si bya mirimu kuba ebiseera ebisinga abantu abakola mu tawuni mpulira ddala kati ogambye owino, mpulira mbabeeramu okwerogaroga kungi. Naye si bya mirimu. Okusingira ddala muto wange adda ku nze. Bagambye n'embeera yagirimu. Kyokka ate bwe namukubirako essimu, yangamba ekintu kimu kyokka nti ye eno embeera nakagitandika butandisi, nankuba akakule n'aseka n'ajjako. Bwe yamala okujjako nalyoka ngamba nti ye ebyange ebibye tebinnaggwa, ntandika butandisi kwa ku mbeera ze ezo zennyini nnyini. Muganda we wamugamba nti watambuddeko, ne bakugamba nti obuzibu buno bw'olina, waliwo ne baasi omwana gye yataddewo? Bino byaki? Bya ddwaliro? Bya ddwaliro ze kusibi ne bankebedde. Joseph Hospital. Okay. Ebisinga byonna tebalina nnyo kye balaba. Wano nga bo bagamba kiki? Tebalina bo yadde n'ekimu kye balaba, bagamba bwe kimu kiri munnomu nga bwe kirina okubeera. Olulimi lusaayansa, saasoma lusaayansa. Abugura. Grace, gwasoma olusaayansa, MCV bitegeeza ki? Diagnostic flags anemia. Kati zino zonna empapula baabasawo nga bagamba bajjanjaba ki? Gwe bubakuwa wi ddagala kamba kafuta 4 days. Bo just balimpa just bupeinikira okukakanya embeera naye bali balina kye balaba. Aha, obadde ongamba watambulako. Kyeki kukaka okutambulako? Oba omuntu w'okwetambulirako wabeerawo embeera gye bagamba nti awaayi
wetambulireko naye myezi ena kweta giba mitono nnyo okusalawo okwetambulirako ate nga nkulaba olirira nali munene nnyo n'okusingako wano era ndabika bulungi bino bitono baba n'enviiri zinnemerera okunsibwa enviiri lwakamunguluze tokyaswage na musalo kati jeni omukubira omugamba muno bakugambye yakulya obubi jeni agamba atya yankuba bukubi kakule akakule yakubira ddala naseka nangamba ye talina ye ebintu bino bitandika butandisi talinasinaba kukyatekyayinza okunkola ekisingako ne wano kino kitono nnyo jagamba kino kyolimu kitono obuzibu nga buva kuki wakubirako muzeeyi oba mufamire abantu abalala nga tonampita nakubirako muzeeyi maama zeeyi maama ye maama agamba kimu mbu naleeta ebyamalogo mu kika leeta ebyamasitaani mu famire nange nansoose neŋŋamba abantu abakola mu butale ekyo owino mpulira agamba bizinesi tebeerawo nga temuliimukko kintu tolina gwe kyewakola kuba kati otandise okugamba jeni gwe tolina kyewakola kiyinza kubanga byakyukamu byatandikira ku mwami wange nakyaza ewaka omwami namukyaza bonnaku bonna tewali yasiima mwami wange eno enyumba nakagibeeramu just emyaka ndowooza nga ebiri gyokka eno nyumba yammwe yange na mwami wange kubanga buno budde ali bweru enyumba yevaako obuzibu Yes, sir. Lwaki ng'ate mwami wo anti omwami yalina sente abasinga bonna baganda bange bakyali mu mizigo nina ennyumba ndaba ekyali mpya tennaggwa bulungi tennaggwa yasi yempalana eryawo n'omwami okuba nga ayinamu ku sente ntonotono kati jeni ye yakubakola enagamba byetandika butandisi n'okakasa byewatambula bye baali bagamba nti jeni buli kimu yakiri mu mitambo kati awo neba bwewatambula bo bagamba oyinza kukola ki kuba kati otegedde ekizibu n'oli naye yatulira bo bagamba oyinza kukola ki gwe naye tebasobola kuvumula bwenina kwogera na muganda wange jeni netukwatagana nensobola otereera wasobola okunsonyiwa te nsobola okutereera neza mu mbeera zange okankanako kuntiisiza obeera okankanawo ti olunaku lulambo jessica munguze nja kutereera kale ogenda kumpa ku namba ya jeni tugikubeko tulabe oba naasobola otuwa obudde kati gwe omukubirako agamba ki okujjako kali akakule kogambye keyakkuba buli omukubirako kuba kakule essimu ezange tazikwata newookyusa ennamba endala era ajjako bujja eddoboozi yange alikwata bukwasi ba ku namba ya jeni eyo tugikubeko tulabe 07 5 2 5 2 4 ya jeni The number you have called is currently switched off. Please try again later. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Tujja kuba tugezaako okufuna jeni naye kati singa mufuna nga toliiwo gw'oyagala mugambe ki nze aletera okumpalana sirina kye namukola pulyankoye obulumi byampisaamu sirina kye nali mukoze twali tukwatagana bulungi ng'abooluganda naye simanyi ensonga yamuviirako kunkola bino byankola Hello. Hello. Jebale ko nyaba.
Nale suna jebaleko. Karo, no zanero goyo gira na yemu na maulire. Zanero muna maulire? Enyaba. Sekute gede sebo. Zanero nkolano mkutu da final channel. Yoke na mchala jeni? Yes sebo. Katuwari u sister wa mpade simu. Sister wange? Yakuwade simu? Wale u sister wa mwita Julie katimu. Radde, omumanyi ye Julie. Sister wange Julie mwade. Wane mnaso nye wandiku mwani mwandi bize na ye. Sister wange Julie? Yakuwade simu mbunochi. Murade? Nzo ndi musao. Nanti murade na ya gamba, ebi murumu olino kubango bimanyi ko ya kubira kesimu. Na abi kubulira. Nzo justi ya mpise. Chia gamba nzo ndi buru, nzo mtuwa, nzo ndi buru wado buru waza abantu. Nenga abasinga boba gamba. Biona... Buche? Aba singabo nabagamba gwa inacho inacho wankola. Haula gwana gwesi wanwele na lugezi na utabela na kusimu ya ngengo uja samira kusawa wazi. Sile manji gayomba na uwe. Hati zine zongo tani sazizunza zunza. Rechitufu chiri inti. Jane. Wanji sir. Inze nzize kuyamba kubaya yanku wila kusimu. Banga liya mwezi ngabu mwana. Kati wanwele domu yamba na tatawana kuwa samira kusimu ya ngu. Atenga go. Kwanza siri doctor siri chisi na chendi. Nandi ya gamba ya kubira kesimu no mu gamba katandika butandisi ajja kuulira. Era katandika butandisi kanaba wabaye ne chimuluma ngatali mukweko za bweko za ngadala kitufu chimuluma chimuluma njagala chimulume mpaka kufa. Ninga nakola chenyu. Buno obuntu banino obutini. Chimanyi wangu lato chimanyi. Buno obuntu banino obutini. Osana kudamu batu nobuza buno chichicha wankola. Yakolachi kampulire ye kya gamba ama yakolachi kubanze njagala just bagatta aya juri bi yakola benda benda bimanya era nkakasa wajjidde okubanga akugama munna yagala buyambi joli oteko kubanga baddayi nokubanga akubulira mazima gonda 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 ebintu byonanga ebiza bitambula kuba byonna bimanya bitufu nanti yangamba nti mumuwala nalwa nyumba yeno obane bawe na yendi kaina chie abakola na yewe abuli wabagamba konti atambudde obuzibu munyumba yeje tumuwalanira ku fenani gwasuza ani gwalise laganywesa ani ali obubyasa be uwe kale gwetu iya inaga isagaga byagavundu akali sawa zinese mwe kulide ole olabo mtu tuko kubana obuzibu obukutanya ndosa kubira kunyoko bachi obani nobanga olumba ba maulire nga bwagambi ndibuli gwakubira amugamba yeraguza kuba ye andaze mpapula ze dwaliro nandaga nti tebala bachi muluma naye we yatambuddeeko wabwe yatambulako bagamba obuzibu buva kugwe atewe yagamba mama wamwe mwamugamba alese ebyeddogo mu makagamu era kitufu era yali abiresa te yabiretera ddala era buli kimwe kitufu kyonna akolachi akimanyi nakunyonyodde ensonga nti ndo baganda befenanga we tuli abawala bana nga yeye wokuna azenga atwagalira abasajja baffe. Nani agalo basajja obunaku? Azenga agenda makaga gafe wagatabangula wayagala abasajja bafe wabalemesa obufumbo. Nange yasembyeyo najja alemesa omukolo gwange kusawe esembayo olw'omutima omubigwe n'eddogolye. Oba empisa za mwezi ezitatuukiridde. Alonga nesina bulumi ku mutima olw'okuba mbunno ffe tusirikale tulina be tugamba. Kati yazze bamukwatirwa ekisa bannamawulire era alaga ensi nti ffe tuli babi. Naye yakola ki gwe mbuulira kye yakola? Bye yakola olwedda abimanya asooka kubuulire kye yakola Maria ne Susan. Ebyo abimanya yabalemesa obufumbo bwabwe n'abalemesa mpaka kugwa mu bufumbo nga ye bw'agenda yabaagalira abasajja n'asala ebigambo n'akola atya obufumbo n'abutta. Kati yagenze okulaba obwango oli serious nga n'obutuuse ne ku mukolo nga tuuse ne ku lunaku lwennyininnyini olw'embaga n'etegekebwa. Oyo musiru naba nga asobola okulemesa omukolo gwange nga musajja tetuyombye tetukoze eki naba nga teyatuuka ku mukolo teyajja
Omanche chitegeza. Nange ne kugamba omusajja aba akwagala era aba ino kwa. Katego wategeera. Wategeera oja. Okusobola kujanga wa muloga byo nabyo wakola tobimanyi betu watudano tuogere nange nfuke nga. Omukwano tebaguloga. Kankubuze go wategeera otya mbuno ye aloze nawe oli mulogo. Yagenda nga akole byo nange uje byakomekeredde nga nebuuza kike nnyunga nange nnina okubaako okutambula mononsonyi w'okyogera ekyo ne ntambulako nange n'ekituufu kyonna kimanyi nti yeye kubanga nze mba nnyina kye nnakoze kati ke nkubuulira amazima nakikoze kubanga byenkola mbisindikira omuntu oyo eyankola ekikyamu okutuusa okuntuusa ku mbeera gye nnabaddemu balyoke bazadde bange mami aloka abya bimanyi antambulire bafuneko gye bantwala kitegeera naffe olwatugambye yeye ne tugamba kirabika si kituufu ebintu bino biddewo omuntu eyakola ki abadde akola bw'ati ne bw'ati lwaki yeera gwe byasanze atali okubanga si yeye bw'abanga si yeye lwaki yali mu mbeera eno yalaajana namwe mwagenze wa mulogo ate lwaki nedda banja lya mwengeri gwa namwenga ate tannaba tannaba nze nkubuulira katandika butandisi kati muli baluganda kiyinza kugwa kitya yeye amanyi we kiyinza kugwa kuba tewali ayinza namusonyiwa kisooka bali bonna banyiivu nze ate ndi munyiivu nnyo n'okusingawo ne maama yennyini atuzaala ye yennyini tasaana tutwalayo ensonga ezo naye munyiivu yeebuuza oba oyo omwana kiki oba yamuzaala tukano kyebuuza yes kati obukakafu obwo nsobola okufuna oba ku maama oba ku basista babalala ndaba waneeno mwami gwe wadde sikumanyi zanero ononsonyi okudda ku simu nenjogera ebigambo ebitategeerekeka kubeza ensonga zaali badde za famire naye oyo mwana yatulemaze mbadde simanyi na gyali naye waliwo yangambako emabegeyo mbunwa mbu kyali mu mbeera nungi mbujuli biki biki ne mugamba nze yamanyi ne mpulira ne mami ng'agamba mbu era yakuba essimu era weebityo kasasiro gwe siwakuddamu naye oyo omwana buli kimu kyonna kye yakola nsaba kimuddire nsaba abonneebonne njagala abeere buli kimu kye njagala abeerenaye nga ki kyennaku ekyosobola okutegeera nti nne ensisi nnyangu ebintu bino byenjogera maama wange gy'ali baganda bange bonna nga mbakugambye Susan Maria bonna gye bali tosooka kuwuliriza nsonga z'oyo omwana nandi kati kyembadde mbuuza ye bali bonna bonna tabakoonyeeko naye agamba wakubira essimu ku ssimu ye tomukwata temusobola tunoonyako nga ffe nze siri muzibu wakufuna nga bw'oba onneetaaze nga ggwe nja kufuna naye ngamba n'onsanga ne nkubuulira buli kimu ne wa mukadde ne nkutwalayo ne baganda bange bennyini n'okola ki nabo n'oyogerako nabo ng'oggyeko n'ekyo n'omuntu ankolako eyatuusa okunfuula kyendi antereeze naye yennyini nnyini ne bwe nteekako essimu wano tumukubira ne tumugattako asobola okukubuulira embeera gye bandeeteramu n'omwana oyo biki byankoze anti n'okutuuka we tutuuse sooka owulire ye lwaki wakubira essimu ye tokyagikwata kati nkwata yaagyo omuntu omulabewo osobola omukwata nze n'omuntu wange eyankolako yangamba oyo mwesonyi otoddamu nakukwata ssimu ye muveeko kuba muntu mubi era omuntu atuuka okutuusa ku kintu ku bintu bye yantuusaako aba mulabewo asinga kati ne baganda bo bonna bonna bakkiriziganya ne kyewakola kuba kati yagamba bagamba yeggwe buzibu gy'ali anti baganda bange bayinza obutakkiriziganya nakyo naye nabo si basanyufu gy'ali kuba tebamwagala byonna bye yabakola mbikugambye nze bwe mba nnyina kye nnakola nnakikola ku lwange ate saagenda nzekka nagenda n'abamu ku famire ne maama waffe yaliko nga tugenda okulaba obulumi bwe nalimu n'obuzibu bwe nalimu nze nafeitinga okumala ennaku nnya ng'omukolo gwange gugaanya okubaawo nga sitegeero ndabawo nga ntegera naye nga nava ku mulamwa omusajja gwe wali ofunye teyali mufumbo kuba abasajja ebiseera ebisinga saakunako ku mwami mufumbo ekituuka ku nnaku ng'ezo zino omwami wange womubuuza kiki ekyatuukawo n'agamba naye takimanyi waddamu n'oba n'omwami wo byali bintu by'omwana muwala oyo jjuli gw'olaba kati omwami oli naye omwami ki omwami wo ogwoate nsobola okubeera naye nga yamunnemesa mbadde ongambye wemubuuza mbadde manyi mwaddawo anti njogera naye kuba ebyabaawo byabaawo
omuntu omwa uwemuganga mufunya obutakanya tete mufuka balabe ze nayogera naye ne mubuza ne mbutufu kiki katonze acho fuka balabe kati soko oyogereko ne Julio ono katono kisobo Julio inacho izo gambo na gamba mbuno oyagala kati Julio tuogerechi oyagala abachi baba babaganda bo ndisi inache manyi ko ebyo byagamba Choka chenjagalo chinuma choka akinzije ko sina kirake mwagaza. Nenge birene byana to bimanyi goze. Ebira sina byemanyi kubanga chemanyi. Nenge byana byana to bimanyi. Goze bakuyamba bikuriko. Nenge ngo to manyi byozo tuyisamu. Ebe sina chemanyi, ebe sina byemanyi. Nenge gogo mutima ogujja. Jessica yumba ke kabaluma teri kidala sina chemanyi. Nenge kabaluma fenda fenda tusula muzizo. Tuli uwo. Ah ah chimuchali mizigo. Mochali mizigo. Why? Go to Susa. There be a girl who's in the chimney. You never know your so called Adobe was in the Nyumba. But go to Susa. To Sula Ugo. Jane, the cutting no overcame like a Catuluma. Kakati at table was Zengo, they save you. Kakati told never. Uncle Idiot told never. Jane. Wandisave. Oh, no Muganda, or anywhere after you see what your Navazi Kawamwe. See what you did? Ate bazika muntana mwebagenda kumuzika ya amanyi. Kati nzosobola ogambye ani yakugamba ani yagamba nti obuzibu bwono. Nze gye natambulira gye bangamba. Ate ng'era bituufu kubanga era singa si bituufu yandibadde tali bwalinga bwe mugambye nze byesiraba kuba simanyi byali. Bwe wazaayo bizze. Nze nakola kintu kugenda kwoyo omulabe wange ansekeeterera. Kati bwaba yeye era yeye gwe biruma saawa eno. Kati osobola okumba ku namba gye wagenda. Sina buzibu na gikuwa ate kirungi nnyo kya mukisa mulungi. Kuba at least kijja kuba kisobola tusobola mukubira essimu. Kya mukisa mulungi omujja gamba nti nsale obuye bigambo byenjogera si bituufu. Kamkuwa mwami ono gye twagenda agi naye oyogere naye. Ajja kusobola okunnyonnyola embeera mwe bandeetera na kiki kyonna kyonna ekigenda mu maaso bwe mba nga nze mubi genda sigala nga nze mubi n'ekirala kye nkusaba era tokomaawo era nange olina okunnoonya era ngenda kunoonya ate ne bazadde baffe babeerewo ne baganda bange ensi esobole okumanya amazima ku nsonga z'oyo omwana saagala ye bagambe mbu ye mulungi Enamba yono omwami yo ngenda jikuwa. Soko mpe namba. Soko yogere na ye nakati nakati. Osoba n'okwogera na ye nakati n'otugattako. No, nange nga kweni mpuliriza. Kale soma namba tujigatte. Sina kye njogedde wadde n'ekimu. Soma namba tujigatte tulabe. Enamba eri 0774. 0774. Nya. 0774 yo maze. 0774. Tunana musanvu. Chinana musambu dimaze? Chinana musambu. Kaga mwemu. Kaga mwemu. Chinana munya. Chinana munya. 0774. Kumukubile na oboso bode nange tonziki yako omugate konga nange mpulira. Ya kunyonyole kunsonga za juri. Nange mbuse nange tijeni wa mleta honga aliatia. 0774. 87. 61. 84. Yes, yeye nyinyi. Kanji kube ko tula. Te ko to seko. Juri. Anje. Ekitufu kiri nti wayagala ko kubagana kuba baba baganda. Ebe si na yembi banyi ko ya dene chimu. Sina chemanyi kuecho. Kwa kati, sija kuteka yo story yoyoka. Chiba cheta aganabo ni mbafuna, ni mbala nsinga story. Osobo ulo guminkitiza muko, netusoka tufuna saidi ya, wina tunateka yo bintu yoku mkutu. Tusi china mbuzibu na yate, cho sina chemanyi kuwagala baba baganda bangi, cho sita chikola mawu, cho si china, sina na chemanyi kuwanga nino mwami atu kilide bulichimu. Kati nze mba njagaza kibali ab'emizigo. Ng'omwami yanzimbirewo okubeera. Grace, nooza tujja kuba twongererako wano. Ne tugenda kusooka tufune. Ngenda funa baganda bo ne maama wo n'ono omwami. Kiba kisoboka
tusobola okutwala nemusisinkana nebiggwa neka tukusabire obeere bulungi sola oteeka ku pressure nti ate sitole ate sitole manye olumugamba azanero walidde ebiki aa ojja kumpamuko wiiki sitole eyo njagiteekayo nga nebiri ebitundu ebirala maze obifuna kikola kale wadde kuda final channel B in the know. We out for now.